Obunkenke ku bifa ku Dr. Jose Chameleone mu USA. Ate nga n'omukulu Bobi Wine munnange ate esayidi eno laba engeri gy'azinidde ku luyimba Kinawolovu munnange ate wali ate n'ebinyuma okuzaama munnange ate esayidi ebiri eno ate nga Dr. Jose Chameleone munnange ate laba obunkenke munnange ate ebifa ate waliko Dr. Jose Chameleone munnange era nga bulaba munnange mu katambi ngenda kubeera nga nkutandisa munnange n'akatambi ka Dr. Jose Chameleone munnange ali mu USA era nga omugagga munnange Juliet Zawedde munnange ataddemu ensimbi empya n'enkadde okulaba nga ate mwana mulenzi nga ate amukolako wali obanga bamukolako muganda wange wali nga afuna obujjanjabi okuva ate wali mu USA muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi kakati waliwo munange akatambi akagetinze viral era nga bokalabako munange nga babadde nga bamujja waka nga bali mutwala munange nga abambulance nga bamwetolodde okubeera nga ate bamwolekeza ate mu ddwaliro naye nga byebyo ebifa ate ku Dr. Jose Chameleone ngenda kubeera nga mbikutuusako muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi byonna ebinafaayo ate mu ddwaliro naye nga update eraga nti nno abadde atwaliddwa mu ddwaliro wali wonna nga bwalaba akatambi ako akagetinze viral jukira nti nno twalabyeko wali obutambi obw'enjawulo nga mwana mulenzi nga yatuuse dda mu USA era nga bwalaba akatambi ako nako ng'ali wali ate n'omukyala omugagga Juliet Zawedde. Happy New Year. We're off to Boston. Thank you for the love. In town, here we come. Bwekityo munange ate bwekitambudde esayidi eyo kakati eyo nga nvuddeyo munange kankutegeezeeko waliwo wali munange akatambi akaketeze viral akaw'omukulu Bobi Wine munange wali nga azinira ku luyimba munange ate olufuuse ensonga mu ggwanga luyite Kinawolovu olwa Nado Love muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi era nga bolaba ngenda kubeera nga nkuwako ku katambi kano olabe ate omukulu Bobi Wine engeri gy'abadde agetingamuko crazy ku luno oluyimba ate wali wonna ndyoke nkomewo. Naye nga bwekityo munange ate bwekitambudde esayidi eyo wali n'omukulu Bobi Wine bannange Bobi Wine tagwayo naye nga bwekityo munange ate bwekitambudde making sure nti no subscribinga wobeera nga tonaba video osobola ogimpeera like n'okusharinga ate wali gubeera muzigo mwerere ngenda kubeera nga komawo ate mu maaso eyo bwenti.